ate mwatunga ensi yonna egezaako okuyozaayoza omukulu Bobi Wine okuwangula awadi eyokubeera the most influential leader in Africa. Ate mwatu kyadakyi yene bodyguard we omukulu amanyiddwa nga achileo kivumbi naye bambi agraduatinze mu kye bayita leadership skills okuva mu American Leadership Academy ku mukutu ogwa PROJOURN media newayo kubanga mbawa updates zonna ezigenda maso mugwanga area Uganda na gamba video soka no jilikinga ate mwatu no jiulira mpaka lwegwako olono yuwawo comment yo awo mu comment section ni Jordan Qatar Dubai Saudi Arabia moli big nyo Oman mwebali kubanga ate kumukoto kwe moli nabana esawa zino abakomezebwawo tugamba mukama akulembere olugendo lwa mwe era mugezeko kubanga mujukira chi ekyabatusibwako na dala okubanga muyambibwa abantu bano aba NUP ate mu mbeere yo munsi muno tukimanyi waliwo omuntu gw'osemberera ate mwatu obulamu bwo ne bukyukira ddala ne weebuuza ate ki ekyantukako ate kyadakyi ye bodyguard wa Bobi Wine yali amanyi bintu bya kukuma na kubanga asitula byuma buli ssaawa naye ate mwatu we yasemberera omukulu Kyagulanyi obulamu bwe bwagenda bukyuka yamulaga nti kituufu oyinza okuba onkuma naye ate mwatu waliwo ekisingako kwekyo nawe oyina okubanga mu nsi muno oyinake weekoledde wekusalawo ate mwatu omukulu ono amanyiddwa nga achileo kivumbi okugenda nabanga abako skills ez'enjawulo zasoma era nga olunaku olwaleero mawulire gasanyo oluvannyuma lw'okubanga yagraduatinze mu kye bayita leadership skills okuva wali mu American Leadership Academy era nga sanyu jerere saidizeyo era nga kigambibwa kuba nti waliwo omuntu gw'osemberera ate mwatu anakyusa obulamu bwo n'otandika okulaba ebintu mu ngeri bulijjo gy'otabirabamu gwe oba omanyi nti wali wakoma ate mwatu ogenda okulaba nga kituufu ebyaddala obulamu bwo bukyalina olugendo luwanvu nnyo okuba successful kati ye mukulu ono achileo kivumbi yasobodde okuba nga bambi graduating mu leadership nga Bobi Wine nti wajja kubaayo bakyagulanyi bangi mulowooza yaliwo yekka naye ate bana ate zimba nabo bagenda kuba ba mutawana mwerere generation zisigala zikula generation zisigala zikula Bobi Wine wasirika olunga abalala bagolokoka kyovola nti tibuhabura ye ajja kiwulira olw'ensonga nti abaana tebazikiza aba NUP buli lukya wabaawo omwana ameruka naye nga ku mukutu gwa PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga gwe omupya.